oli kabuye ne musajja mukulu omusawo omuganda ne bakola ki ne basaddaako omwana. Abatuuze ku kyalo ka UG mu division ya Nyendo Mukungwe baagala yali omusawo w'omugagga Katoka Jube ono nga Moses Makumbi asingisibwa omusango gw'okusaddaaka omwana Passy Mirembe nga baagala asibwe maisa. Bagamba nti ebikolwa by'okusaddaaka abaana ku kyalo kino byafuuka abaana baliwo nga singana asibwa ekiseera kitono beeraliikiridde nti yandikomawo n'atandikira we yakoma. Bamusumuludde taliiko bagamba tumya mugala mu Buganda tuli banyiivu kuwalakira. Bino byonna biddiridde omulamuzi wa kkooti enkulu e Masaka Victoria Nakintu Katamba ku ntandikwa y'omwezi guno okusingisa Moses Makumbi n'eyali omupakasi wa Kabuye Denesi okubasingisa omusango ogw'okusaddaaka omwana Mirembe Passy era n'ategeeza nga bw'agenda okubawa ekibonerezo ku lw'okubirirwa okwosa enkya. And Makumbi Moses, the accused persons of the offence of murder, contrary to sections 188 and 189 of the Penal Code, act as indicted. Ekyalo kino era omugagga Katoka Jube kwe yasaddaakira n'omwana Joseph Kasirye nga kati abatuuze baagala abantu bano basibe maisa oba bateekebwe kalabba. Oli kabuye ne musajja mukulu omusawo omuganda ne bakola ki ne basaddaako omwana. Omwami ono yasaddaako omwana yawulirwako omusango gwa Kajubi. Nze nsaba nga Ssenyala Emmanuel bamusibe kye bayita life prison obulamu bwe bwonna aleme okudda wano. Beme kuttira abantu kuliisa abatukola obubi. Abantu abatukola obubi bantu baffe. Omusajja oyo awanikibwe kalabba ensi yonna emanye. N'abaana be misota nagyo gisenguke ku kyalo bagitwale ewalala. Bwe kiba kisoboka singa gavumenti esoboka yandikomezaawo abantu ku kitundu Makumbi awulikidde ebintu bingi ne tubeekolerako. Bano bagamba nti Makumbi alina abaana bangi nga singa lyagala bugagga yandikutte ku abo ababe n'asaddaaka ku abo nga n'obulumi bwe yalekera bazadde okuli ababazaala Kasirye ne Mirembe Passy tebuli bava ku mitima gyabwe nti n'enkovu zibasigaza ku mitima zaakubabeerako olubeerera. Singa omuntu ayagala obugagga singa nakwata ku ki ku mwana we nga bataasobola kukwata ku mwana we n'akwata owa munne nsaba mukama ekiwandiiko kigamba oba Bayibuli egamba nti alisa munne ekitala naye bali musa ki kitala era ava waggulu nti oba yassa munne ekitala bamusa ki ekitala n'abantu aba bayige nti okusaddaako mwana muno si kiki si kituufu. Mu butuufu gavumenti omulamuzi tumusaba olw'obulumi abantu bano bwe bayina abazaala omwana n'abatuuze ffenna okulabanga evaayo n'ekibonerezo ekikakali ekigwanira abatemu abo. Mu nsala y'omulamuzi emu yejjereza walakira ddeewo ng'agamba nti tewali bujulizi bumuluma kyokka ne ku kino abatuuze bakalambidde nga baagalawo n'okkooti emuzze ku fayiro kuba bakwate baamulumiriza. Mu mbeera eno waliwo n'abawadde bannaabwe abavubuka amagezi okuva ku ssente za bugubugu wabula bafube okwekolerera. Makumbi bwe bamukuba ne bamukwata yagamba nti oba bankutte ne walakira bamukwate walakira bamukwata yagamba nti ne Kabuye bamukwate abantu abo beera opa bokka kati obudde buno batugamba nti ne walakira bamutadde nga tetulina bukuumi bwonna abaana tubagoberera kusogenda ku ssomero n'okubakomyawo. Lwaki gavumenti atulumya omutwe? Lwaki gavumenti atuletera omutujju n'amutulekera mu kitundu tugenda kulyawa? Naye naffe ekituluma omutwe walakira abiramuwa omusango ogwo ne mumukisa mu vivi ne mumugamba nti yejjeredde abantu bali ne mubaleka ye ne mumuleka ne yeetaaya ye ne mumuleka bali ne babeerayo. Njukira Kabuye mukozi bukozi wa mwami Makumbi naye yali anoonyayo kawogo kabeezaawo famire ye. N'obulumi bungi naye walakira alye kamanye ennaku z'omubbi zibaana atukaabizza ku kitundu bamutabatya n'abeera ebweru tukaabya amaziga ag'amayitirivu lwaki walakira abeera ebweru
Sentebe w'ekyalo kino Kalema Yusufu annyonnyodde nti abantu mu kitundu kino baludde nga bali mu ntiisa okuva Gw'Okusaddaaka omwana Kasirye ate n'omusawuzi we n'Okusaddaaka Passy Mirembe nga kati ekiyinza okubazza emmeeme kwe kuwa abantu bano ekibonerezo ekikakale ng'okubasiba amayisa. Bavubuka bannange kalowoozo, mwena mwena abavubuka abali wano, ani atayagala bugagga era ani atanoonya sente? Nze nkigamba nnyo abavubuka nti sente tezisinga bulamu. Obudde buno mwami makumbi ne banne balina sente mpitirivu naye tubasinga okujoga. Okuva Kasirye we yasaddaakibwa aye tubamu n'embeera eno abatonzi badde beeraliikirivu nnyo era nga abaana abasinga babawerekera buwerekezi okugenda ku masomero abazadde nga beeraliikirivu tubadde beeraliikirivu nnyo tisinga makumbi asinga omusango ogwo nebabeera nga gumusinze tusaba omulamuzi akkirize kusinziira ku biroweereddwayo bino n'abatuuze bye mwogedde ku lw'obulungi bwa makumbi ne Kabuye basibe mayisa kubanga banadda mu bantu bano nga mmwe bembalaba ate Mirembe lagiza obutabeerawo. Bazadde ba Passy Mirembe okulingira ne kitaawe baasiima omulamuzi Victoria Nakyinto olw'ensala ye eyali ey'obwenkanya kyokka nabo bawagira eky'amakumbi ne Kabuye okusibwa mu nkomyo obulamu bwabwe basigaza ku nsi. Okusinziira ku bantu abo omutima omubi gwe balina n'enkwatagana y'abantu ku kyalo nga yabalemu okubeerako saagala babasalira emyaka mitono kuba emitono bwe ginagwako nga bakyali balamu bagenda kudda. Weebuuze nti bwe banaakomawo bagenda kubeera batya n'abantu olw'edda empisa z'abantu tebayina. Kati mbadde nsaba oweekitiibwa omulamuzi ng'abasalira ekibonerezo abasalira ekibonerezo nga kinene kalabba oba mayisa babeereyo obulamu bwabwe bwonna beeyagalireyo waakiri nga naffe tuli eno nga tebasobola tutuukako kubanga we baligeza ne bakomawo eno akaffe kaba kaweddemu. Abatuuze mu mbeera naye neebaza omulamuzi Victoria Nakyinto Katamba mwebaza era mukazi ojali mukazi muzadde kubanga kyankoledde simaanyi gange kalanga nyina sente meka nzaani makumi alina sente meka makumi alina sente meka makumi alina sente meka naye nze nyina sente meka sina sente ninya Katonda asinga amaanyi nina Katonda asinga amaanyi asinga makumi sente Katonda naye nsaba omulamuzi Nakyinto awe ekibonerezo makumbi bamuteeke kalabba nga wetoowange naye afe akalabba wekaliba kaze tebamutadde kalabba agene asinga nekato kajubakolerenga eyo ebyabwe mu eruzira. Kati ekirindiriddwa kye ekibonerezo ekigenda okubaweebwa ku lw'okubiri lw'okwosa enkya.